Abasuubuzi mu kabuga k'e Seeta mu disitulikiti y'e Mukono embeera batabukidde ab'ekitongole ky'ebyenguudo aba Uganda National Roads Authority bwe bakonya obuyumba bwa bizinensi n'amaduuka ge bagamba nti agali mu ttaka ly'oluguudo bonna ne babuleka ku ttaka. Ekikwekweto kino kyatandikidde Mukono mu kifo ekimanyiddwa ng'Ewantone nga kyakuyindira ddala okutuuka e Nakawa mu Kampala. Obuyumba omukolerwa zi bizinensi, ebipande by'oku nguudo n'emyalo egyali gyassibwako ebyuma okusobozesa emmotoka okuyitako byonna bikooneddwa n'okubibomola. Mu kikwekweto kino era waliwo kalina okuli eddwaliro waggulu emenyweddwako amadaala abalwadde n'ababadde waggulu ne baleka nga tebamanyi we bavaayo. Mu ngeri y'emu ababadde mu kikwekweto kino bamenya obupande bw'amasomero ko n'ebisenge by'ebifo omuli n'amalwaliro bye bapimye nga biri mu kkubo lya UNRA. Kabadde kaseera kakasattiro mu Mukono ne Seeta nga buli muntu alwana okulaba nga ataasa emmaali ye ko n'ebipande obutoononebwa ttulakita majegere. Abamu ku basuubuzi be twogeddeko nabo batulaze butya bwe bakoseddwa ko n'okufiirizibwa. Bazze essaawa 7 wano basanze tubijjewo display byonna bivuddewo. Naye na kino kye tujjewo ne batusanga wano ne babimenyaamenya. Twabizimba baliriddawa. Tusasula kansa ejja wano ne tusasula. Ywala ejja wano ne tusasula. Abo bennyini abayunula batujjako essene nga tubisimba wano ne tubisasula. Kati mu kubimenya ate bajja bwe batyo. Okay, bayitamu ne batutegeeza naye obuzibu obuvudde kali akayinja kaaliwanye kati ate kye bakoze kwe kwongera sayidi kati tutegedde oba kivudde ku kyo bakikoze tutya bayo bo bapima ne bakoma wali kukagana bakoze ekyo bayingiddemu. Abasuubuzi n'abantu abalala bo beemulugunya olw'obusosoze obwoleseddwa mu kumenya nga bagamba nti wooteeri n'ebizimbe by'abanene byo tebikwatiddwako. Wano wa Muyingo babuuseewo kuba ye minisita abalala bo bazze bamenya naye seetegedde okubaamu obwenkanya bannange. Ffenna tuli bannayuganda lwaki amateeka gakwata abamu ne gatabakwata. Kiri mu kkubo kituufu naye lwakuba kya munene bo abanaku abanoonya 10 bo bamenya bumenya naye ssente UNRA zeekozesa ate zijja mu ffe. Kati ngo nangini kizimbe bateekawo obulambe bwabwe bwe balina okukoma kati ate babubuusi batuyinga bizinensi yaffe ne bazoonoona kati ffe tuyambika tutya okuyambibwa okwo kubanga bajja ne balamba bamala okulamba ate bazire olukoba ate batubuuka bizinensi yaffe bakola ki bazoonoona. Ye omusuubuzi Lauben Katungi nga y'omu ku basinze okukosebwa agamba nti bonoonye emmaali ya bukadde 5 mu ddakiika 5 zokka. Wabaddewo kiyosiki ng'erimu amasimu awaddako nga walimu esitowa ya sodas, fridges nazo ne zoonooneka. Nakusingira ddala ekisinze okunnuma n'ekyo ekyengamba nti ekireese kositi eya waggulu bino byonna endabirwamu n'ebyuma bye twakozesa sitiiru ne aluminiyamu ebyo bitali wansi wa miliyoni 5 byonna okubiyiwa olumundi gumu. Ayogerera ekitongole kya Uganda National Roads Authority Alan Ssempeebwa ayogedde ku kikoleddwa n'agamba nti abakoseddwa bonna babatuukira ne babalaalika. Operation eyo eze ebindabinda era nga twatandika n'okusomesa n'okujjukiza okuwandiikira bekikwatako abateekeddwa okuva mu bitundu ebyo bye tuyita road reserves oba emabbali g'enguudo ago agalekerwayo nga oluguudo olumaze okuzimbibwa naye nga abantu bazimbyemu bakolera mu bizinensi balina bye bataddemu ebyenjawulo tuzze era tubajjukiza. Wiiki eyo eyaggwa twatandika ekikwekweto nga tuviira ddala Nakawa
era kigendera ddala paka twaliramu ebitundu byonna ebiranye Nakawa okweyongerayo Wantoni paka Mukono nga tukola omulimu ogwo. Ekirungi kitulabyeko nti bwe tubadde tujjukiza tuwandiikira amabaluwa twayisaamu n'ekizindalo kyo kimukalakaasa abasinga bagenze bavaawo abagondera ekyo abamu bagenze beemenya bokka tubadde tujja okugjawo ebintu ebyo nga abamu bo bennyini bakola ki beekolamu omulimu okulaba nga bava mu bitundu ebyo n'olwekyo ekyo kituzizaamu amaanyi nti eriyo abagondedde amateeka n'ebiragiro ebyo ne bavaawo ku lwabwe nga tebakakiddwa. Bya Robert Mutebi ne Yasin Kikoyo, Salt TV, Omunnyo.